Utedevu wesebe bili tuchali kuchivine cha Democratic Party. Demokrasi ya dala chitufu achari muku mpaji. Ezuwaniri de chivina chino over drama just. Yetu agaro kongela okutegira umaka guno vinji nye bitusubi lebino kushepinga the political discourse. Okusingi ya darengeje tulagamu bili ya bili mugumu yesa karuru ka kalimukona. Ensonga ndala jitegeddeko lwaleero okutaba miruka wa Democratic Party ayongezeddwayo deza ajja kubeeranga alambulwako ku nsonga eyo. Naye twaga tutegeere where these wrangles over rouse we ziva obutakwatagana. Waliwo ndoza simanyi ndoza mkuu John ajja kufunira seya interview namukako naye last week nayogera ku nsonga etawanya banena. Nabi ayogerako nagamba nti binzo kwabye bimu era nandyagadde mibuze ku days Katongo, yes, njagala muna Uganda, omutegeze daisy attitude nzensonga, na yede major point here, mwinzo kuba mwa watategeza sematika, njagala muna Uganda, oba muna DP avaraba, kuba katulune balu songa mumu, mwa waleta abantu okuchankalanya ebitegekeddwa ye mwa wakola, evi intu mpapra, nemuzifula, nemuleteza mwe, semateka, biayo gira kobyo na dala chitufu mumu tegeira, oba mutaputa mungeri. Ya yeah, it's okay that Democratic Party atula ku lukiiko lwa NEC era nga gwe basalawo okulaba nti awabula DP ku nsonga z'amateeka Samuel Muyizi esawe na wakanya bakama baffe be bali mukola ki mukutambuza kati bwabanga awakanya nga ate yawabula amateeka kati mbulira omuntu aliyepa kwaki aliye manafanga wa DP anakiririza atya mwebyo bibakola chikulaga bulungi nti bonga bo bagala okulu okuchuse chiri musemateka na yenga babisewo bubisi tebamaze kulongosa fenga ba Julius Katongo linabalala kino chetubala gachiri nti ebintu ebimutebyetaga na kugenda kukula minga teko gundi atiko njoba kumanyachi bali abaffe mwami Nobert mau ne mukuru siranda bonga bo ekibina chafe okulaba nti sawe eno twina registers biri omuntu mwagenda ne yewandisa necho kuvunana abakulembeze tumalegenda kunonya semateka kati munadi pina asoberwa ali wansi munadi picheta go kuuliriza era deize che ali gambya abantu kwetonda ntikubanga awaliyo wansi tajja kumanya ati organizing secretary ya tegeka no kukola chi no kulonda yaja kumanya dipping ekibina batutere do kulonda tulonde chemaliriza nacho kwe yensonga manyina ze deize ne mukuru Nobert nabalala tetuba ina ko buziro nepe che twagala kwe kulaba nga semateeka oyo ebyewandikibwamu mule mo bikozesa okutuukiriza ebigendererwa bya mwenga abantu well gwe yinza okulowooza nti bano boyita aba social media bano boyisa abobutale ataba abobutale bebagale kibina kya DP okusinga mwe bannakigwanyizi abagalo kikozesa nokutu bakuyita kukutubala mu buyinza nga mwagala okugusa ebigendererwa byamwe atenga buli kibina botunulira ebibina byonna byagala buyinza bwa ggwanga nepe tubadde mperekeze ebbanga lyonna era ojja kutunulya nga mwami Nobert Mao ne mwanyina ze deize nga bonna bali mbukulembeze bainako akalandira ne Nobert Mao nti siranda yali bwati mbidde bwati ogenda okumaliriza nga mikona mikwano n'abakyala be bali mu ki ebigambo bino byagenda wa deize okuleta debate eno producer ajja kumpa emboozi ya honorable Mwanga Kivumbi ngali mkono DP mkono Mwanga Kivumbi so ketulize ebigambo bi then nsembeda wa days kusongere banachibina cha Democratic Party bakungande kuchalona kabage kisanga mu district ya mkono kusobola okutema empenda z'okutandika olugendo lwabwe babetegekera akalulu kabonna akagenda okubeerawo omwaka ogujja ku mukolo guno kwetabiddwako mbaka wa Butambala Mwanga Kivumbi yalumiriza Ssenkaggale w'ekibiina kino okukitunda eri NRM obuwumbi mukaaga era ne bategeeza nti y'ensonga lwaki baamulabanga kati akola ebintu ebigendereddwamu okusanyawo obuwagizi bwakyo mu bitundu bya Uganda. Netugamba Nobert Mao sente ziwoma naye ezo zesonyiweko. Mumpuliriza bulungi. Mugambe ne bakajimu bino mbibagamba na byogera ku TV byogera ne walala mubagambe sente ziwoma naye future yensi yaffe teri basonyi
kusonyiwa kibaba ba bilioni mukaga ne batulangule kibira chamu yombaka wechibuga chemukono beti nambo zibachireka gabanti ye wenye mirundi mao jaze mukono abadde asatula busatuzo bwanguzi bwekibina kino mwe kibadde kifunya amaanyi era nga babadde bagobye NRM mu butaddamu kuwangula kifo kyonna. Very good. O confirming ebintu ebyo gwenga arudde mu DP kitufu ekibina kyatundibwa. Ya ekibina kyatundibwa okiwa muhanga kivumbi byayogera ko bitufu era gye buvuddeko nayitibwa mu lukungana lw'abavubuka lwali eyo ku lugudo lw'Entebbe nga owekitiibwa Nobert Mao ne ttiimu ye n'akakiiko oyo kaaliko mukyala ku bavubuka baweerebwa ssente woofiisi ya Jeno Salimu Sale ne bategeka olukungaana olwo ankulembera mu bavubuka mu UID Blenda Nabu Kenya n'avaayo n'akiwakanya bwe yakiwakanya ne batuula ne baagala okukola ki okumufulumya ekibiina era okiwa Nobert Mao yabadde takiinaamu na buzibu ne sikati takiinaamu buzibu okubeera nga bali awo alinga bakiyita massaging mwami Museveni obalaba mu iPod balinga abeekuba obuwuna bwe bakola ki mukasambidde mulaba ku mikolo gya NRM n'amuyita Gudu DP ne bamutwala mu bifo kakati ffe bakatongole bwe tubanga tukyalina okutegeera kwaffe nga n'amagezi tetwakerabira muzaaliro tetulina mulundi na gumu lwe tuyinza kulaba nti tulwanyisa mwami Museveni ate gwe owekitiibwa Nobert Mao gwe owekitiibwa mukasambidde siranda bakuwadde emmotoka Museveni ovuge mwevuddemu iPod iPod birungi ki ebivuddeyo ng'olaba n'abFDC abalemereddwa bagamba tetujja kgenda. Julius, ekibatawanya is it beyond the constitution, is it beyond the money over ekitawanya DP be bakulembeze sente kwagala kulemera mu bufo nga bakyali mu kkomera ekyokubiri kwe kwagala okulaba nti ekibiina kyaffe bakitta kubanga basasulwa okulaba ng'ekibiina kyaffe kisaanyizibwawo abavaayo okwogera ku nsonga abo nga babagamba mugende mutuule wansi munoonye amannya ge mbavuma nga babayite mome nga babayita ziwatermeloni sawa bino babipulaninga era onaatera okulaba nga ne mukyala Daisy nga tetunnamaliriza program nga naye alina kyampise era owulidde ampise ba street ba social media lwe lulimi lwe bakola ki lwe bakozesa nefe abanna Democratic Party abali tubagamba ekintu kimu tujja babuulira ate era tubasomesa ekituufu bano bali tutegererayo nga muwanga kivumbi bwagambye. Daisy, ekibiina kyakwatibwa nekitunzibwa oba nekigu NRM n'ekigula bino byonna bituula biyinza okubeera nga byakwekwasa ssemateeka biki byekinaye nga there is behind the curtains kye tutalaba is it beyond the man and the constitution ekyo kinene nnyo Daisy omanyi oyogera ebintu ebitalinaako mutwe na magulu bakuyita kulokompoka kakati mbaneza ompe kumukisa nsoke obuzibu ekirungi nti oyo muvubuka munnange era nja kufunayo akadde ndowooza nnyongeremu wamu ku budde omusomesa ku ssemateeka w'ekibiina kubanga olaba nti newomubuuza obuzibu obutuffu bwe buli ava ku kino n'abuukira kiina ddaano nga talina facts za lingo ntebo ne kakati njagala omutegeeza kubanga ali mu kugamba nti DP na registers bbiri siranda yafulumye eyiye n'ekidandala kye nasookeddeko mmutegeeza nti registers nezaafulumizibwa kubanga Secretary General yakwasaganya correspondences eza pate zonna register esooke ya White eriko signature ya mwami Kidandala okuinesibya Secretary General mwami Kidandala yomu yafulumya a controversial register ate kuliko si ya Secretary General kakati tunenyani oni yasoka okwapendinga signatures ku next ya isa na maana nakola ekice kakati ye katongole kwegamba endowooza ye nemulaga nti okay lwakuba nti alaze nti tamanyi kituufu nti actually Sulaiman registers zombi yasitika kochi signature so oyina ofuna omukisa ofuneko ku copies zombi okumfaminge so that olekeraho okulimba then wavuse kwekyo naabuukira ekya ba emu pyramids ezibawa kakati mwami Katongole alina okumanya nti chief wa Democratic Party Parliament ye mwami Sewungu. Mwami Sewungu bali ba MP babiri abaatekako senti ali mwami Sewungu ne Honorable Latif Sebagala. Then nenga n'ensimbi zino tezaatekebwanga ku akawunti okukola bintu bya Democratic Party. Aha, ensimbi ezo zaatekebwako ku facilitating meetings za la parliamentary group. Njagala Katongole aveyo na jali alete evidence nti
olunaku bwe luti ba MP senteze baateekako zaakola kino mu Democratic Party. Kubanga jana akoma okulimba ensi nga talina facts z'ekyo. Kugamba kwakuchomera abantu baganya okuvumiriza Nobert Mao bamufuula omuntu omubi naye ate nga obuzibu bwabwe butayiga na kukkiriza kuyigirizibwa naye ng'ekye bafa kulaba nti baagala kukkatiriza nti ndi wa people power mwami Bobi Wine ndaba kuvumidde Mao mpa Max. Not even Bobi Wine is going to tolerate such characters or followers. Katongole. We know kuchimani. Echintu echilala. Oyogede, noga manti mwala buka, nguwa mwami wako omichalo mugumba. Kakati, manye analogies ezimu nungi na yate, ebintu ebiku ataka na kujende ebimu. Na dale ebidi nacho, tuwa ina kubigira agira nyako. Waba chala abagumba. Senga bali baagala tebandi badde. Naye ate politics whatsoever tokwatagana na kugumba. Era for the sake of women, nsaba okwetonda ku lw'obusibufu bw'empisa oba ebigambo ebikozeseddwa omwami Katongole okutuvoola nti omukyalo omugumba aba talina makulu nedda. It is not by choice that they be. But now let's go to politics. Kyolina okutegeera mwami Katongole. Ate nakikusomesezaako naye obuzibu okukwatako kwe kutono kuli slow. Nakutegeezezza nti ogenda mu coalition yonna buli kibiina kirina okusooka okuleta candidate waakyo. People power is not a coalition. People power is a movement ng'erina principal waayo mukulu Bobi Wine. DP is a political party that is duly registered era nga naye erina okupresenting a candidate waayo. Era nga we nakugambye tetugenda mu coalition y'abantu babiri. Tino kulobinga mwami besi. Kwa nga naya ina command group ye. Ja commandinga. Mwami mwontu wa ina babi. UPC na yeso ulo kwa ngega. So ya kwa underestimating amuti ya na waba wabuludugu satu. Aina maanyi ne potential ya maanyi ya solo kureta kuresu yona. So mwami Katongole okuloza anti coalition yenu. E ina kusigala mu battles za bantu babiri. Chabulimba nyo atenga cha si chitufu. Then lastly agezeza ako. Okwe kubendobo, kunsonga ya abantu abajja ku Democratic Party. Na gama anti abantu bano bali stage managed. Na hata ye muntu yomu, ya soso gamba, bali bachifesi, abajja, vene vya alivo, hivya association na people power. To respecting ye people power, novu kule mbeze buwayo. Mwabaga lojiko ze so kwe imusorewe bufuzi vya mgeene muzimba amanyaga mwe. Bwebwa intagena kuja kubirale ya mtu wakuro njize kalulu. And what if anything happens bwebwa inata wangula? Oba gwali mpipo pa anota wangula resi. Ogeenda kufa. Waliwo politics agena kuma mwini. Waliwa nzo kwevuzo. Oba mwabali waguru. Muku hati wansaru. Antoloku wabano bega se kuchiwenda. Echida vika kati ntiche. Echidi wo china amanyi. Atenga cheka chigenda kubiranga. Echiba ja off map. Kakati. Na yogede mkusoka. Tune kuneke yafe tuina kwa omwami ya angali ya Godwin. Akwasaganya bunyoro. Eranga ye coordinator wa bunyoro. Owa people power. Nenge ya representative wa neki. Mubunyoro. Mwami angali ya akura submissions zizo. Na tetumuina kwa obuzivu. Tetuko langa pronouncement. Tetugobia umuntu yena owa people power. Obuzivu betu ina. Buwebo. Owa abantu. Aba mwa bagalo kwesa people power. Kakati nogena balaba. Wabana laba nga people power. Atibacha ina yobifu watanikuwa kwe kwa sama wanga. Tanikuwa kugamba, omuntu anonya kantu kwa yeli pako, kasolo kusinzira kwa promoting yeli nyali. Nefe nga Democratic Party. Tetugula nga olu taloro na people power. Tucha ina open space okwogera na eche tusaba nafe batagere chilichimu. Ti people power is not a coalition. People power is a political entity, a knock fronting omuntu wayo na bala. Bano ebana atuka munzikizi ganyanga watu debo ogele nga wakulembeze. Ebana sala wanti tugobele Bobi Wine. Tatugena kubana buzibu kubanga. Tuina organs. Kakati, ababantu abamu nobola ba. Ngayo na gamenti, wali abasinza ku social media ne bakola just analysis from wherever they be. Nebera vila nti ya bibina, biyona bibera ko organs. Yeya nju dengane viti wabini, simanyo babi mwa vye gono mwode kwa wano, wababi vipyo. Chitegeza DP, ena NEC, ena National Council, ena Delegates Conference. National Delegates Conference ene yegendo kusala hu. Ntikakati, we Nobert Mao kuwa dobu inza, wabaya naba isemu, wabaya naba isemu, nga president wa DP. Chitoku wa dobu inza,
gendo otesiganye ne banno mutuwe candidate anatwala maso neka akati fetu kyali mu kisanja kino ekikadde deep we ya backingira amama mbabazi ate kye twagala incumbent nek atesalide uwo akachika kaino okuddako ekitali kitufu sabantu abo balina okwongera okwekenenya ebintu bino ebimu ate ngamaliriza ku nsonga y'ensimbi waliyo tamu gye bayita mall buli muntu wabulwa fair commentary nti omuntu ono nsobola omwengejingira wano mu debate ngafunayo kaabuukiranga akasulawo ono yala ssente za Museveni oyo kenyini ali mukwogera ku Nabu Kenya bameka bavudde nga bagamba mu Nabu Kenya mukyala wa Muhoozi kakati sengana fetuli mailisha songambi katwesibe ku ekyo nene dda nawe nagambye nti emitwe bitalinaako mituna magulu bakuyita kulokompoka okonkuyita kulokompoka kwanga kati o meeting ya jirimu na signing an allowance kakati esawe no kyagamba mu senti za isa salimu wezi bazali za salimu sali lwaki wakiriza okusaininga transport allowance omwegana sasa ina nagano ogenda katongole oyogedde wano nti waliyo nagana ogenda yebye bizibu binagambye eyogere bitali ko mtuna magulu no biro kompoka katongole wezi bazali za salimu sali wa signinga za choko dewaka so ebintu bino okay this to fine fact 6 billion mwanga honorable mwanga chivumbi za yogerako okutunde chibina nti with intentions okola drama and everything byo nabyo nga intentions za kubera nga mwe kukutiza kuma 7 nga mulinga abamuzanyira datewe are they facts that is what I've called okuloko mpoka omuntu yena avayo senga mwanga chivumbi oyo omanye atano kana kunyumize ka kantu kana okulondo kuwedde mami mwanga chivumbi oyo yakulembera akachiko ke butamba. Nga sente bwako yatwala forms ezo ku nominating aba councillors. Omwami oyo yakweka forms paka nomination weza. Yacho vola bantu butamba. Tuinayo candidate nga ye MP wa DPA muwanga chivumbi nenga tetuinayo councillor. Oloy kakato yajana kugamba anti mau yafuna obumbi mukaka. Senga muwanga chivumbi abadde with the facts. Abantu aba batagaliza mobola basinga abadde bayinayo any proof senga bajiba wadda these sentences batawana senga muwanga chivumbi omwami oyu abadde ina proof nti mao yafuna sente uno bumbi omukaga senga bu audio whiting anada kubanga era bebaziga wetu chimainti no echaya ukanya lukwago ne sura zali sente za IGP mao yazija it's a fact nchimana kakati bobe nyini bebaki kitana beba backfiring ila atinga badde babisibe kuma mino batimao kakati ngati government sematika oyagambe tumuvuluga naye ate oyino chitegera anti faba singo muwe chitibwa chovula anti mwami sura we yakoze ensobi okuteka registers ezenga ate yali ya pending ada sign cha twagambye to mwami ono katumumuzeko obutonona nteka teka za kibina nga wola abantu omuntu wabasse omuntu nga evidence yo nayo nawe nti ono mufu yatta as trial proceeds omuntu yajja kujibwa mu community obutayonona balalo bakutta balala ngo kunonyereza we kugenda maso so mwami kidandala okumumuza twatambulidde mu semateeka yomu neka kati mwami siku mujja olonso nga tade abadde takwatagala na mwene mweta Dembe Shafik had deputy we olokuba nti musobola omukwesa byonna bye mwagala kakati sife registeni ya soka eriko sili ya secretary general twamkaka nteka ku mukono he was so mwami sura manyi musiramu yaita nyodde okuba nti ya pending a signature ne tukiyisa mu National Executive Committee. Era nga obuyinza bwe mu obuweebwa ba sub-regional representatives okuba nti beba distributing a registers mwami sura kenyini yaliwo nga zigabibwa. Kiki ekyamutuukako overnight okukyusa n'ate tekyewuunyisa kuba for long time bwe tuba tugenda mukulonda waliwo obufactions obujja either nga buli tribal which for whatever reason kubanga nange luli senga sikulabika nali ndi mutijje naye meeting emu kuzasembayo kuba naliko nga coordinating abavubuka naye kuzimu ku meeting zezasembayo zezandaga nti okay waliwo ekizibu so I had to take an individual decision
Naate no mwami oyu, aino kuchimanya nti, mwami chitanda aliogo inoteka delegates conference. Ya janga deputy organizing mkujiteka teka kuwanga mwami seru njoji, yale ya umuzidua. Echisele, echo chidandala, yali musiro kukirizo obuvu na anjizibwa. Obutegeka obubati a contributinga kubanga si ategeka neck yetegeka okubanti he was in acting capacity era na ategeka briefly all over the days ani atabangula ekibina in brief ani atabangula ekibina fabe tabangula olaba abantu abatono abatuka mu mbera nga balowooza nti tebategedde buvunanyizibwa ifo yene erabira nti inzo kubera ku neck for example ndi mwanisa bavubuka newe mbera mu neck mbela member wa Democratic Party nti wetuba tutesa chairman ye kamu neck yasigaza obuyinza okubirizo chiko fena fena era abadde agamba omwami yonti tuna legal adviser atakiriza mno but mao now tuna okumanya nti deep wetu tula mu neck tuna mukasambide muna mateka tuna omwami Yusuf Mutembuli vice president wa Eastern Region muna mateka deputy legal adviser yenyini muna mateka Christopher Kidd youth leader muna matika. Kakati wetuwe na mudipinga tutesa. Oso kechiti wacho chino. No chiza wali. Ababi yogira nti. Netutesa. Ngaba members. A legal advisor is an advisor. Nga legal opinion has been sought. Netugamba kakati tusaba legal department. Mutuwe. Ata tulekela okutani kukuwa bantu before as individuals. We operate in departments. Ababi yogira nti. President Museveni of yes, National Resistance Movement. Inzo kuba. Inenge jie kwa ataga na muna mmo kuweda anga muike ninga even, if not, even other political parties as opposition. Kakati, oja kuchira wangawe na kugana, ate guwachoge deko, timami Museveni nike njini ya kola false prophecy inti, by 2021 waja kuweda u political party in opposition. Na kutegeza anti political parties act, political parties and organization act section 20 kulaga. Nti, ekibina chone cha wandisi. Uchisu semi yake itano mati chusi za ukule mbeze. Chinu okugaru. Esaa wenu. Obuvu yobo na. Abamu. Webaleta. Okulaba antidipite wana delegates conference. Baga lecho chitu ukijide. Chitegeza. Ata abobe njini. Beba kuataganya na NRM. Okulaba antatiba kula kabuyo. Tatusa wala gaya antuga matuwa ilizo umuti ya na. Umuti ya likagwe mbanyi. Iranga wena gambi chidandele ya jesente wa IGP. Ebebe ali wakati wa wena lukua agensi ya chimanya. So kakati, tewaliwe ya ina evidence wena gambi enti mauni ya jesente. Ni ye yani, sula weli. Nisa ente tumai sente jazija. Ainzo kwa katinga alikuochola kwa kati ulia vako. Katinga ya musimu. Kati, we can't even be sure. Okay, briefly, delegates conference. Yongeze dwa yoge mauli yoge mfunyi. Egenda kubwa yodi, edako. Delegates conference ya fe, just the shift ya epo for one reason. Venue jetuwa eno kuze saa sumero. So date jetuwa yetu sabie, avana bali bagena kubati vana bakuvamu. So we are going to have it as soon as the... Bino tevina kakwate na postponing la delegates conference, bine video? No, tevina kakwate. It is only the issue of the venue. Julius, yes, sir. Ngatuma aliriza. Ya, yeah, chema aliriza na cho. Mwanyi la zenja umuga ambevi gambo bino, alibi jukida. Ayogede ku coalition. Esaa weno tebasobola kutuma kanzu noleta kakutia. Nze Julius Katongole, ndi wa Democratic Party, ndi muna People Power. Mamuno oza, nti mugenda koze sa erie mbela jemuwa demu. Nafe abanyigirizidwa uruobu kulembeze wa Museveni, ateno wa dipine bufuka wa wanachemalila, tukenderao. Nobert Mao. Fengaba na Democratic Party tumugambe ichigambo chimu. Kusonga yowa presidenti tuasala woda. Luachi tuasala wo. Tetu inza muwa chansi ndala kudamu kwe simbao. Kweye simbao abafe ya funabumeka. Musala wo ngabani eranga muita mumateka achi. Amateka getu itamu. Gegaga tuwebwa edembe ngaba na Uganda. Ate ngaba na Democratic Party. Inti. Embera webe kunyigiriza ngolabo ino kujja ekiti mukubo tolinda mti police je nyambe konge ekiti kigenda olino kola chokuitawo katusoka tujewe ekiti oyagendo chijjawo ye Robert Kyagulanyi kubange saa weno fa abasomye bitabo abatunudde wala
tosobola kubera na bibi na bya bufuzi musiyo bwana chemalira chogola banjagala mbulireyo okuba le batu bagenda kuneke ngabavubuka chiche bakoze emasaka bavubuka chibe mutaddeyo chogola beno generational cause into 83% mu Uganda bavubuka abataina milimo bebaduka ne Bobby Wine era bebamuwagira ntowa chitiba Nobert Mao bwabanga esawena alowoza wansusonyo agenda yemide constitutional square bwanafuna yabavubuka basatu bayizo mugobesa obuchupa obayizo mugobesa ebideya nti nga bamugamba wegatte ku Bobby Wine akugema lowozi gabantu ne baganda bange bano bajja kuwomesa amateeka gaabwe naye aga amateeka tegalina gye gatutute kubanga tuba wadde obudde baloya tubafunye DPF nye baloya nerabe emigundi emirembe gye tulimu baloya batu wadde obuyinza ba professor batu wadde obuyinza nti fe bayita ba social media analysts Febaita wano abo wansi baba bakola jua kali fesa wenu katukwatemu era tutereze kibiina malirizanga mugambe ekintu kimu temu mala budde bwamwe kulowoza nti owekitibwa Nobert Mao fengaba na DP tugena muwagira kuba president tetumukanda kujaje yesimbewo na ye ajja kuswala yeka n'obululu bwana kuna okay. Program we sobi of course ja kuberanga ekomano nsonga ya budde nabo tunatuongedde okufuna budde tujja kuberanga tuongera okutanya ensonga za Democratic Party of course nsubira olokutana yes nja kubera kuna exclusive na Honorable Frederick Mukasambide ya kubera na NFN side then on Tuesday expect Honorable Kawalya Abeka ne Dorin Nyanjula okwongera okutegeera ate nabo ekitabangula ekibiina kya Forum for Democratic Change over the cases a speakership atakumi na mpera abankumire tukwatagana tolu ni saba sije kabaka wangala